Amacha galero abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform bakunganye ku kitebe kyabwe ekikulu e Makerere Kavule okwaniriza bammemba abapya mu kibiina abasaziddirwa okuva mu NRM, DPFDC n'ebibiina ebirala kw'otadde n'ababadde aba independent okuva mu Mambuka, mu Buvanjuba, ebitundu bya Busoga n'ewalala kosa n'abayizi ba ssettendekero ez'enjawulo. Bano abasaziddirwa okubadde n'eyaliko omwogezi wa Democratic Party Judy Mbabaali bakira obwedda balaga ebibayinudde okwegatta ku Nuupu ne be bagisuubiramu okwongera okutuukiriza ebigendererwa by'ekibiina eby'okutwala obuyinza bw'eggwanga. To hold any conversation with Muhozi or whoever, even you. But you are forgiving us. And you understood we even had conversations around that. Why did I keep quiet? Because you told me to keep quiet. I listened. Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Kyagulanyi Robert Ssentamu abaaka beegattako abalabuliddewo n'abategeerezawo n'ebigendererwa by'ekibiina n'ebibasuubirwamu. Naye nziramu kikakiriza nti kino kimwegasseeko mulina okukimanya mulinyeya amagye. Kino temuyingidde mu kibiina kya bufuzi ekya bulijjo mweno DP, mweno FDC, mweno opposition. Tetuli mu opposition twawangula baatubba bubbi. Kuli kibiina kya bufuzi, just tulina ekibiina ky'ebyobufuzi. We are much larger than that. We are a revolution struggle. We are a political movement. Yeffe tuli people power. Tuli maanyi g'abantu ge tukiikirira. Kyagulanyi agambye bagenda kwekenneenya abo ababeegasseeko kubanga bafunye essomo ku abo abazze bakikola okufunirako ebifo by'obukulembeze ate oluvannyuma ne beefuula. Njagala mmanye nti oyo atwegasseeko nga ye abala kifo oli wafu. Yakwesimbawo. Tebalina bangi nnyonyonyo abajja ne besimbawo nga beefudde nti batali bape nnyo nti bafu soldiers nnyo. Asina tukasirye baamukuba kiprojectile naye akika omutwe n'obwongo bwe ne tubulaba nga busamusi kubanga twali tugenda kampeyiningira Kagabo. Temwamulaba kye yakola. So we are going to identify you according to your actions. So si ku bigambo by'okozesa kuba naffe tetulabyeko tuyize. Omwogezi w'ekibiina ate nga yakulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Joel Ssenyonyi alambise ku nsonga y'abasuubuzi n'akukuluma ne ku nsonga y'emisolo egikaalaamuse ng'abagisolooza abakungu beegabira bwegabizi. Ekyo ekirala abasuubuzi ne bannayuganda kye bagamba omusolo muyitirivu ne beebuuza service delivery eriwa enguudo mbi amalwaliro teri ddagala amasomero gaagala kuligwira baana ate n'ekirala ssente ezo ezibasoloozebwamu balaba nga zibbibwa kakati ne beebuuza naye lwaki tusigala nga tusasula naye akasente tulaba kabbibwa bagaayi batuula eri ne beegabira simanya service awaadi olumaliza nti kati buwumbi na buwumbi obutategeerekeka ate bwe twogera ku bintu bino kimwe lwaki mwogera ku bantu abanene ab'ebitiibwa ennyo. Lewis Lubongo yasaba omuwandiisi w'ekibiina asabye abo abeegasseeko okutandikirawo emirimu gy'ekibiina egy'okukunga abalala babeegatteko n'okutuukiriza ebigendererwa by'ekibiina. Tetuyingiddemu kyaddala era tubasaba mwe abatwegasseeko olunaku lwaleero tutambule nga pulezidenti bwatera otugamba ate towulira nti ate nze naakayingira ate ki loolu yonna eriwo ne bwe wayingidde leero bwebeegatta ku struggle gikole nga mmemba omujjuvu owa National Unity Platform. Tetwetaagako okutwala struggle ne revolution mu maaso. Kiraga ekibiina ekigenda mu maaso era nga pulezidenti waffe bw'agambye nti si kibiina bubiina ekya politics wabula revolution movement ezizaamu amayuganda nti kitukola kigenda mu maaso baabuli lunaku olukya twegattibwako abantu abapya so ekibiina ekinaakula kiba kifuna abapya naffe bangi abatwegattako nga bazze buzikozesa kibiina kyaffe bazze kukozesa masanyalaze gaffe bwe bamala okufuna bituka batuuse wetandika okwogera oludikya era pulezidenti waffe akyogedde bulungi nnyo kati abantu atyo tulina okubekenneya n'okubetegereza naye nga kyekibiina kyekirina maanyi nga sobola kusosusula abantu wabula baabalonzi
bibali na amanya ako. Ababaka ba parliament, bakansala na bakungu banneka mu kibiina kya Nuupu babaddewo okwaniriza abapya ababeegasseeko. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuruma. Karamoja, I am coming. Mbale, I am coming. Masaka.